talk creative and performing arts, we talk fashion, entertainment, and beyond whatever you think about creative and performing arts. Chetuli ke naku zino checho kuogera, okukola series, okukola episodes about Robert Kyagulanyi, aka Bobby Wine. Ayesimbyewo ku bukulembeze bw'eggwanga erya Uganda bwe munaba musazeewo mulonda 2022 mugumu, ate era nga tulina okijjukira nti ye Kyaddondo East ayita mu by-election nga Honorable Member of Parliament. Aliyawo Bobby Wine nfunye abantu ab'enjawulo nga mbaleeta ku seti wano ku The Music Zone nga batunyumiza bye bamanyi ku Bobby Wine, nga batellinga stories about Bobby Wine as a music artist and Bobby Wine as a political player. Olunaku lwaleero omu ku bayina engero ku Bobby Wine gwendeese ye Kaye Wisdom. Kyovula nti preamble yange badde simple kubanga omuntu olulaba Kaye Wisdom ku seti abatayagala nnyo byenjagala byenjogera. Kale mukuru selekta amanya go goga amanya gali amalala mawangu bananga abanda bakuchano ya fene nungi amanya ganga yenze Kaye Wisdom tabani wo mulalo yes yakula tanywa matamulimu mazi nekula nekuseliraka bangamba bitubichali yes I don't know jebiri bachusiza brands na yeye brand aha nachikwata nyo because nge waka mama wange yali doctor kati yatulisanga ibintu rusi of course sikuba twalinga tubyagala ne because nutrients ndo ze byalimu chikendelerwa nnyo omanyi obeeranga ne muzaddewo waliwo kyakola n'oga naye kino kyo mwebaza lwaki nkyogera nnyo nti nakula nnyo amata omutali mazzi ne seriraka kubanga selekta mbaddeko ku meeza z'abakulembeze n'olaba minisita ng'akola submission n'ogira okusaba okugenda mu ttooyi nga naye abakulembedde. Nze njogera nnyo ku musajja oyo saagala nnyo mwogerako ne kwe gamba njogera nnyo era kicwali era ngenda mwogerako ku musajja gwe ow'ekiwaatule musajja mw'ekiwaatule nyina akantu ke nagamba nti ndowooza bano abasajja ababiri bwe baasalako enviiri Kamiliyoni yasalako enviiri ne Bobby Wine asalako enviiri ne bazikuŋŋaanya ne baziteekamu ensekere n'enfufu ne baziteeka ku mutwe gw'omusajja bebe wuulu bwe bati why because kagamba aina analogo jiasigalamu nga sinatandika bantu tulina akantu kwansolokera bira twagenda ko oyo mukuru Benon Kibuuka oyo ne baani abaaliko abasajja abaali abakulu nze nebaza nnyo mukuru Benon Kibuuka actually sendi ye amanyi nti nkuba nnyo famire yabwe edi sendi nze Benon Kibuuka yeya he nurtured me into leadership. Yes. Benon Kibuuka. Kakati nga buli wafuna omuyimbi afudde akubira nze. Ora kubanga nze nayina emmotoka enene simanyi. Emmotoka yinza kuba yakusoma. Andi yatwala emirambo banga ene gy'abayimbi. Angume. No. Angume yanyiza nga tugenze eno gye yali asula. Yali asula ku National Housing nga tugenze Benon yantumyeyo tugenda otuuka ne bagamba wano. Okujja nga ennyumba wagigula naye tetuleetawo mirambo. Kati padde bitama ye nga nze ntegedde mulangira ndawusa amaze otugamba tukonfaami nze nti ono gye bamuzika ye taata we kati okudda wali oluheza ali gwe bakomezaawo awo odipisaawo ku CPS ye Kampala kakati babuuza we tujjawo mulambo ogwo tugutwalira muguni mmotoka ki kakati bakyukira banza ono yatwala emirambo kanaina I had a super custom nga nagiteekamu buli kimulimu amataala munda byonna byonna nagitindikamu manye byavuukaye kumbe ekolanga ambulance kati omulambo ogubbaawo gujja kuba ogujjawo abaana be manyi twali twagala kukola DNA ng'abennansana bakoze ki baganye ne tuguza n'emirambo emirala egimu saagala gyogerako kubanga waliwo ogumu ogwandetera otutegeera nti abayimbi tebakyakola sente omuyimbi gw'okola ku TV takyakola sente kati awo nkitegeera ne nnyingira mu activism lwaki tebakyakola sente ngendo kizuula nti obuzibu buli ku government etatadde mu structure zaabwe nga royalties ga UPRS nti omuyimbi akola sente mu bintu bisatu akola sente mu performing akola sente mu nyimba ze nga zikubye ku TV bitya kye Twitter royalties n'ozikozesa obulango bikoze bitya akola sente nga baguze album ye nze sigananga ku maaso ga president ne musaba bintu byange niwe mba mbyagala era bagamba abaseta usanga naye gwe ojja kufa bwavu kwanze nze nga nakkiriza Yesu kizibu otegedde kakati lumu musajja oyo gwe bateekako ebiviiri ow'ekiwaatule Benon Kibuuka oyo batukunganya n'abasajja abamu aba ati kati nga batutwala ku musajja omu yali ofiisi yali wanga yakola oba ku president oba bwati kati okutubriefingamu bye tugenda okwogera nga tusa president of course we mugenda bwe muti temukola nga byaba ono yisi mu myaka 69 nti buli omu ayogere bitya kati muba ne order
nti omu yagenda okwogera ekyammwe nekiggwa kati buli omu ogambo nemukole kiwandika eki ngekitutetgamba nti tusaba mmotoka bitya kaakati omusajja oyo yali atutwala mukungus connected to president omanyi omuntu akubira president essimu nagikwata wabulijjo kati omusajja agamba nga batutwanaga musooke mubakomyewo wano nsooke ndabe wetutuuka wali n'agamba mbadde nsaba mupresentinge nga mugenda okupresentinga wa president kaakati munkoleremu kati mutuuse kati nakola bwati ngaye mutandika kati ne batugamba okay buli tutandika nako nakweyanjula yes kaakati twatandikire eno tweyanjudde neyanjudde Benon oba ani yali agenda osoma ekiwandiko wa Benon kaakati musajja lyabendeere ryebiviiri lyalisembyeyeeri nono lyeryaddirira omuntu yasembayo kati batuuka ku kyokweyanjula mbunze bebe kuru sime bitya omanyi kyakola yaga amanya gange yenze bebe ko big size sebo nga wotulaba wano tuzze n'ebizze waliwo ebitunyiga n'atandika yayogera eddakiika nga asatu ku demo gye babagambye okukola jjukira tugenda mu set house kati ono atuyise buyisi tugenda okumaliza nga tunudde bwati mbuuza mwagenda oba nedda mwatuuka twakomaawo olwono bye yaprolonginga talk ye twakoma ate bali abasajja bagezi tagamba ntagenda battle yategera waliwo obuzibu twakomaawo tukyali ku the music zone ngona osinzira okutulaba tuline Kaye Wisdom mwana w'omulaalo ayanywa amataaga tali mu mazzi ekisookera ddala gwa tulaba ku the music zone abasinga muyinza okuba mufunye nnyo side ya Kaye Wisdom eri humorous naye mu creative and performing arts and music in particular y'omu ku bantu abategeera copyright am I lying no y'omu ku bantu abalina big contribution onto the gospel music platform kati abantu abasinga tebamanyi nnyo Kaye Wisdom bamanyi ku side yene eri humorous mu Uganda gundi copyright eri ku levels kubanga tulina kunyumya Bobby Wine ne Uganda osobola ku muntu omunyonyolo tya copyright yafe ekola tekola tekola era ebika bya copyright ebiri of course bingi naye nze nga bitaano let me tell you something yes wano rights za music waffe wano Uganda real rights gye ziri naye oli akwata oluyimba lwo selekita n'alukozesa akalango omuyimbi nadde waka n'akuba engalo n'abanga akuyambe Civilization rights oluyimba lwo lwe bakozesa katugambe ne bakwata olwa palaso te malamu malamu yes palaso naga kayimba kango kawulira ne gundi be bakokozesa telecommunications zikakozesa yes. That is money ne they don't care yes otegede kakati nze nayogera lumu ekintu omanyi omwana mbuziza wano the last year nakasinga na president 7 nasinga na president 7 7 times last year oh yeah this year nakamusinga ne mirundi ebiri brother way waliyo obuyinza you don't even want to count yes yes emirundi gyonna nkulayirira n'obuuza jeno na rwezo sisaba nko president 7 a personal thing biki byosinga okusaba president 7 kakati kiri kyolese nti wisdom yes. Ale abadde nnyo nali ndi musinia tu kantandika bwe nti yes. mangu yes. musinia nali nsomera nazaalibwa Nakasero mama wange yadduka olutalo olwaggwa mu myaka awo esatu ena mama wange yali akulembera eddwaliro lye Muduuma olutalo eyo waliyo lwasigalayo nga bakuba abantu kubanga wano tewali so organize bulungi kaakati mama wange adduka is it 89 ng'ali lubuto lwange adduka e Nakasero kakati wadduka e Nakasero yani emikwano gy'emizungu misidish yes. banza ali e Nakasero bo benyini bo bamuzaali saawo naye bamala ne banziruse na mirembe yes. kakati nze nkuli e Nakasero nsomera Nakivobulwawo era ffe twayita nze hamu yantegeeza nti ye kibayita park yard nze nali ndaba park yard bajyokya nga simanyi nti park yard nze nakula mmanyi bayitawo mu lujja kyekyali wedda kyemmanyi lwali lujja nga lwo kyando bafumbirawo nemmere kati nga tuba tuva eno Nakivobulu tuyita waawo netulaba abakyanga kyanisevi of course muzeyi waffe nga tusobola muga nti oyiteeyo n'oyambuka naye nga olweggulo olina okukomawo n'oyita mu maduka g'abayindi maama wange ali musawo naye ngaakola afkex yes. kakati afkex ziri nga abayindi community y'abayindi ezaagala yes. kati nga bano baganda bange bagendawo ne bazisupplyinga kati olweggulo olina asooka okuyitawo nakimakuseni kati ngaayagala nnyo nze nkime ndowooza mmanyize sente otegedde so kati weyadduka eno naye nga ofcourse akola na mirembe and sort of the kind kakati nkambuuke nzija mu secondary kati wenzija mu secondary banteeka Kampala High Kampala High eyo gyolaba saamalayo na town yeah. twali tuli awo
obwana ne bujja nga tuli mu senior one. Kakati actually primary ubanje nakibobulu mama wange bamuwadde transfer agenze mubende barracks nga musirikale. Kakati nga medical doctor banteeka ku somero ita Tiger Primary School. Kakati bankosa interview nze nagenda mu P4 bampa ya P6 oba oli mukazi yawulira atya kati nagenda mu P4 ba second term bampa ya P6 ninjikola ninjita nimateeka mu P6 kati nze ngamba mama wange nangamba bakutaddewa P6 kati kikyamu kyekyo kati nze era emyaka kino kyowulya Bob Wine taata we yatuyamba n'akyogera eky'emyaka bamwongere kati ate ejja amasomero ago ag'omubyalo gayina obaye wa myaka bwete olina kuba gundi bwete kati awo ku bwongo bwonga basuubira nti akuze ye bwongo era nze nakula n'abaana nga basajja bakulu balinga ggwe nga tulina kati awo kulijja salinga bajjao ati muzeyi wange yawaayo emyaka mifu ntuule nga nze yanga abaana bamanyi abasoma bombakerekino kyetwali tubonabona ku kya Bobi Wine era nze nabatunulira neŋŋamba mu mwaka gye Kampala bwemwasomera fe emyaka mu mwasoma si ggwe neŋŋamba buli muntu yenna nalaba kano kamabirizi matu njagala okole puroguramu nzije nkwe wino w'amabirizi oyo mabirizi atawanyiza famire yewaabwe mbi nnyo omabirizi tebamuzaaleyo mu famire y'amabirizi tujja kusimbula nkuwa inze bw'oŋŋamba omuntu n'avaayo n'aleeguuka n'ayogera eby'ekisiro njagala nkuwe selekita wino w'amabirizi.